You to the Galaxy Parliament in the building. Today I have Mickey Seems Too Funny, and of course I have Primarca Dashi. Mchala Asinga Okunyidida. Uganda Wano. 0707102102. I want to hear from you. What's your opinion? If you've been in a relationship, we are talking about why people exploit us just because we love them. Lwachi batulaga nti ate tebatuli iyo nnyo nga tumaze okubalaga nti nkuliyo nkwagala nnyo and I'm with you. Galaxy. Hello, you guys, how are you? Thanks for the show, and I think really I'm enjoying, like, and Prima's, like, Prima's idea, I think I respect it, because, you know, in a relationship, Malayo baby in a relationship? Respect is the best. At least you respect me and then do other shit outside, yeah? Even if I don't. Even if you do what? No, but then at least show some respect. I think that's all. And then some love can grow. Merry Corner, France, Galaxy. Oh, yeah, yeah, I got Cuba. Hello, Mr. Chichiro. Malayo tsebo. Ake kansa kakati mwana nzu chema denga mbola wanzu na guwako relationship ninja galo umuwala. Kati ato vukula ganti vukua gala nyonyonyono ne vukuba masimu agoku moku munga mikibu agambi. Umuwala wakafuru makubide simu a Yusef. Wakatu uka baby I miss you bichi bichi. Atebo evucha sinzo bela nobu ya ye ya ye mwana. Na guwamu love na akawala akawala nga. Na kajizula na ruvanyu manyo mwana antika lesbian. Hey. Mukwano ogwe kitalo kankubira amasimu kumukumu kakolachi ne bobera okalaga kakumisinga mama wala kali ka lesbian bro ngambagala nyo pima monda bile onulaga Isaac Kansanga. Big up on yourself, Raga Isaac Kansanga. Galaxy, like, hi. In a relationship, when you show someone that you love him so much, like, he shows you that he's still ready to be liked by other people, by other bitches. But always love is always not the same. Like, someone has to be in it more. And mostly it's we ladies. Okay. Mwado nakonye kupointe nonje nyo yokubanti, sometimes when you're in love, wabawo muntu asinga okwagala munne, wayogedde katiba ako. Yeah, and most of the time muntu asinga okwagala yagenda okukola ebintu ebingi ate gwe bagenda okusinga okujolonga. Yes, yes, yes. And because yasinga okwagala ate asinga okulumwa. I know. I had a friend of mine yayina omuwala na ye bino byali twali tukyali bavubuka nnyo nga tuli bato. Kati omuwala oyo ne tumufunira n'ennyumba because my friend yali akola bweru Dubai. Naye ekintu ekyannuma, omuwala ono ebintu gayi bye yamukolera mu bbanga ettono, kyeka omutwe gwe oba gwamuweereza gutya ne gumugamba ono gaya njagala nnyo. Omuwala oyo olumutu agenda mu nju gye baamupangisiza, kye kaŋŋambe gye twamupangisiza kuba ssebo nali ku mutto gwa mugagga. Nakubamu ku musajja wange awo empiku bulizi. Pa kati mutima nenga kati nze sewannaku ono nakuba mutta. Ne musajja wange baamukuba nenga musajja wange kasituke aveemu obusungu. Musajja wange yatuula butuzi n'asirika ne mutemya akonti nga mugaa musajja wange baako kyokola n'alemwa okisegeera. Naye omusajja wange n'amala tayimu nga bamukola ebyo ebintu ng'asanga omuwala n'abasajja mu nnyumba eyo. Okisegeera muganda wange. Yes. Emyezi we gyali giweza ebiri ne kivaawo
gayi natandika okudda mu sense ezize okisegera bane love chovola tuva ono olina gambo yoba muloga blood love ya kisiru nye koze sense obi otimanyi love go sobolo tunde ebintu byewa mugulira omuwale motoka bambi nge kusumbuwa ngolabanga ali mu competition nabasajja abalala olaba oli mu bino kumbe tolina byo oli mu oli mu bogus emotoka ojimugulire kati omuyaya amutwale eno kujahazi pia amusabuliremu joguze osegera kali musajja wange agenda okoma omusensezize nakyawa akawala bana balenzi bonna abali bakasigula bakawaga anti waliyo omwezi gumu ogwa rent wegwaggwako bale tuba tutudde ku street kajja kakaaba bale ensonyiwa ebyali okisegera so kirungi okwagala naye mwerekereze emukko kubanga buli lwolaga omuntu omwagala buladi ogenda sanga omusajja nga ayambadde engoye ezo agamba oyo kazini wange Prima, it's very hard for women to shy away from showing that they love you. Kizibu nnyo gwogamba nti omuntu oba omwagala lekeraawo okumulaga nti omwagala even though omwagala oyinza okizibira. Do you think me personally I express my feelings. I'll show you I like you. I love you. But you've seen negative results of that. Would you think it is natural? Tichigenda kakiwa. It is natural. And I live wogwa mu love, live the moment. Bane tuleme kubelawo ate tugwe mu love, ate tubikweke. Bane love oti singeruma. Ate nyuma. Neruma naye nyuma. Kugamba sokwagala omwana w'omuntu. Bane nobira nga tewebaka obebisa bera omustalkinga ku socials kugamba love yeruma so kati lwaki mba nnumye eno nennumu eno mbunekweka nga so kikulaga nti Otis nkwagala nnyo. Tulina abantu babiri mu studio, omu mukyala alina sente alina mukamotoka, she has a life together. Tulina omuvubuka alina amataala, you get it, mvubuka ali out there is a celebrity, buli muvubuka ayagala kubeera nga ye. These two characters are very hard to love. Erebisele bisinga bwemufuna abantu bagamba mubajoga. Why do you think it is like that? To omuchala inamu kasente bagamba nnyo nti ajoga. Ne kati omuntu omulabira kuchimba inamu kasente. Ina sente to munyo. Omuchala asokuba nga tayina mukasente nenga sokera kumasha neyenonyeza kyalya nga tagenda ku fantastic tagenda kusabiriza Otis abera wakwegaire nti Otis njagala mmere, Otis njagala kwambala, njagala kugula seramye mtu alokumi sojegulira. So ne nokwegubya ewedi omusajja kujja bakutono mostly nga tena nnyo byomwagalako omuntu woba oyina mu kongo sokwe maintaininga you are the one to fall in love. Hey. Gwaino gwa mukwano gwe yesobola ye maintaininga omwavu tagwa mukwano omuntu omwavu kyekyentegeeza omuntu omwavu you can choose kyosa kwagala muntu yena gwosanze lwambeera oba lwaki oba mwina kyoyagala oba oyagala kutuyambeko ku rent kubanga inze omuntu newabandetinga noba tompadde rent era nja kwebaka. So I choose who I love. That is why I express, I show them I like you because it is from my heart. Sitting am wala again kwagala because of food, because of what you're going to do for them. Okay. No. Had a provision here for what you but in hindsight, yayo get the kuchi into gwe nyinyi nyinyi wayo get the kuchi okubera anti oyino mvubuka celeb aina amataala abawala banji bamwagala bavubuka banji bagala okubeera nga ye. Miki, why do you think abavubuka abafunye mu kasenga bazibuwala nnyo okwagala nga tonayogera ku mukyalo aina sente ogambe situmukwongera lwaki omukyalo first of all tusoke tukiwe omukyalo oyo lwaki omukyalo aina mukuzenze omukyalo aina sente sijja kugamba munamudetingako kuba kati sikyasobola budde bwagwayo nkuze ndi mufumbo nensolo yange naye zibanja galamba manyi omukyala alina sente ne bw'oteekawo embeera obenga ayagala omwagala blood bamanyira omukazi wamanga alina sente bamanyira blood kankomaawo n'omukazi lwali kukubira essimu ng'oli mbuliri bw'osaawa munaana naga njagala kukiisinga sebo gwovuge ova ekira mameritoloodi
ojize salama lodi mubinyo mkube kiso deye wakalo litekirobu kaza inaseta abanyira. Na yo mwavo mkagundi weba kenja kuchawa. Sabi ya mji kubako. Data nga mswichinga ofu nga mweba kalafu mweba. Omukaza inasente mubinyo. Blood yoba kuntolize bwoti. And guess what? Chida nyo kubavubuka. Febavubuka wetuma nyo mtu wa inasente. Muyala yafe. Tubafirako. Tuetu waza. Because we want a lot. Yagalo kwamba lako ulu nji. Ulabio muyimbi ya yonayamba dechino na oche gomba. Tochisobola. Kati onochea manya. Hainacho yagala. Kweto chirina. Kati hapa genda kufu. Ganti asobolo kugamba soko gobe mokazi wewaka. Atene omugoba nenga akwagala ayagala chaliwo omulala ainayo omulala lwansonga gwala bika ayagala nyindo yo atata inayo wakanyama ze sente byezibola munana alioka bakulusa janze aveva ad of a woman aveva ad of a woman ngasobolo teka bavubuka basatu kunyonyi nabatwala nabakozesa ebweru yes at once omulundi kutya naba shippinga ngendi bota eh nabatu anabambala yambale yongovu gatovu no wakakondo naka kati bonanga bali kuyeba aba obo mwamu sabulo mulala wa scrubbing ngo mulala wa lieli mwayo zato yimwa abamanyi mweterezi nayenga batadde ka bakati kati laba abana bena kuzibambi bagala binji ayagala gena ku holiday mwe unyo mwana ali 23 years yagaza holiday holiday abantu da bazikola nga retirement anti prima mwaba lete daba na bano obuzibu wa mwana. Abana abagende gwe prima mwaba lete daba wala bano obuzibu chovola batepacha ina genuine love jetuli primo lizanziba nze miki gwaina bwe njogera kuzanziba mugamba bulo mwaka guno kagugwe ko tuino maliriza akayumba kafe ngalabo omuluisa lwachi prima yabikola prima akola achera bidde mutwe gwe prima ino rusania aine bizigo aina asoze ndala kati ye mutwe gwa lowoza miki gwa gendo bikola webikulema agenda funa yo musaji ayage yage omusaji ya moteke kunyonyi amutwala amukozese akomewe uwo akstress cheyombe kidde osegira chidibye dibye na ina kocha liwange ngera mukazi we na mugamba agenda Zanzibar ne kojawe kojawe akutwale Zanzibar yalimba ate yalimba kati omuyaye wange na mugamba tusonde nyonyoba welekere na bivako kojawe akutwale Zanzibar sebo bagende ba musabulire yo musajja watu yali eno Kampala atunda masimo mu town ezegira prima mama baleso obuzibu mwe ba spice Diana spice ino bugoyo mwana takalabanga ko atenga na yeye ataddeyo nina spice correction akagoye ka mitwalo 15 olumu mikisi na busobozi na akateka ko wifi waka ezegira kati competition iyo mwana okimanya omwana asobola kugama ngulira lwenjirova nomutu nuliroti kuungono ulabo vahili muama kezi na henga na yu ya jisi bmvili noji kuata moti na luozo muweweta umbo ya gala laba bunene buwankona ye omanye na yu muanona imo mwulimuku magezi ee anti ulo alabye fifitumi ya jiposti nze tamanyi aso jakuba ningo ulumu wa ya galo kuba aso mano yu jakuba bigenda babi yalamu agenda bilo aliramu okate gira kati obuzibu social media eno yesinzo kuono na bachala bafe abawala begomba nyo fetwe gomba subulu laba glasses zone ngaza akabine nchita na yomu wala walaba prima agamba prima chichata ina chesidina be wagise chintu echi maize brand ezegira nange nina maize brand ekoko zisobola okulya nga mutwala yonge ngoko zimu soja soja ngazibo jaboja anti kat okategede kati nze wena gen obangambira mze sikina kona Malaysia by the way I've never gone to Malaysia wibaga mati wagenda zinagenda nga Dubai ngachima trip jenkola ntija nebizigo byetunda nebiva msene zange za tiketi nize nkozeseza atera ngo tutte byotunda ate ngo tutte byotunda so nga just omuntu okosa math nti webangende Dubai ne nanga nti I'm coming ngina funa order za milioni nga nya bile ninya zisubule ebintu ebije Uganda so si buli omuntu ali ku maize brand kugamba chebala babavu abawala it's not how things yes obongo bwabwe bwo bubagamba by the way kankubulire ekintu kimu simanyi muntu yateeka bana kino kintu mutwe for instance mbera nyo ku TikTok na kuzino nemba ku TikTok sawa mukaga kulika aba wala babiri bato omuwalo omuwa aba mukuru aine miaka 17 na yo muwalo olibuli nako akola live yemu yete kisimu maguru yes alabika kati alina live nena mubalaga very young kid bo simanya musajja chaya gala mulagenga bwawe mula yes
nkiraganya abantu kati fe mwana abazadde kati nenda bayivinga akole ebintu ebyo kuba kati byebiddako kati mutima ne chinuma lwansonga ndi muzadde nga ekati dogo wange nakola bino kuba omwana muto tali na myaka gya muwala nzirako muto wange aga musajja chai na mwawo mutwalo mbumulageko mbuti amazi oshe mwana muto ne oloza lwacha bikola because waliyo kanaka aguza iPhone X simanya 11 Pro Max oyo bogus kamvuga speed na ya gala gifuna kati ateba na basajja te baswala omusajja ina abana abe myaka eja agenda kate kako message akagambe nene mitwalo 10 oliwa ajaka we silimu kati remember sako za fezili fane nange miki akakana kenegomba noyo omuto wange keyegomba agenda akakozese alete silimu makagafe osegira ku myaka 2 mu 2 afude silimu kati akakana kafuke kataminita nga katabuchi busi bandu just obwana buno gwebanyo not knowing everything it takes time buladinze ne moroka jina soko vuga yali bito najukule milioni mukaga esa weno mvuge motoka akili ala mulunje labike limu milioni nga 7.5 bogumingiriza but after 7 years ochegera na ye tikitoko zinongedi jezajja omwana weyera bako nalabako hamu aloza bali ku level yeye I think a jitufu nyo ochegera kati agamba kati olaba hamu na yai na account kati atenze ochegera so mindset yabwe nechukira ateka afune mu mutwalo gumo gwa bafollow abana bali ku Telegram blood ye yambula no mulaba face ngo mumanyi natekawo wana akagambo do you want some if yes in a box I'll show you ate really wana twaze mu really tuli mu parliament byo nabyo jabisa aga parliament ne tude pulibege na kukuchukira zenera kama kamangu eh ogera kubira bale so miki I want to show someone that I love them. Yeah, njagala kulaga omukyala gwendi na yenna. Nti mwagala. Nerekereza ayo nti nerekereza bwerekerezi obanyinegeje nyino chikwasa. It's an open ended question. Nerekerezeyo oba nyinegeje nyino mulagamu nti blood ngwagala ne bwikipanga kituuse wano. Tetugenda genda maso. Gwengo musajja, how would you set those boundaries? No nula go mchala nti muna nzi sigenda kujoge wa dengwa agala nyo. Nze I believe abantu kana akantu abantu abasinga tetukamanyi. But I had the ex of mine ye akanji jiriza. Nze I was this staff boyfriend. Nkuwa bulichimu ngeza ako nenga nefula lo chafu. Katide moyo wetu wali tuwa ukana yangamba. I was not your friend. Bladi akakantu kakuru. Mu relationship woba n'omukazi nga chaliwo blood teri agenda baula I swear make your woman your best friend so bulubamu ne message mukange mumugambe bibi no n'omukazi anjagala sindikira message blood oyina akafuko omota demu omulaze president maka ehola bandaga bino eni namu nono omukyala anjagala olaba andaga bino make your woman to the extent niwe muvaako nga muyomba nga olaba mwenna mutwakidde mwetunuulira nemuseka osegedde nakubuuza owaye nkuwe kumere omuga isoko mpe kusalandie ko ngene so chetu yino kola na yeba na abana ba Adam oba abana ba Eva bano ba pulima doli fukamira no iseziga muli iso wano agenda sindikira Goleti Meridi Pole Eunice ani bane this guy even cries when I do something to him ulira we bagenda mugamba which is nice way ya ulira we bamugamba ulira banne go girl that is okay please do more achitege oyo mulina do mulina eh itagenda kuchita alekati okutakola tofuna kutulavu wanga fabajagala bambi tujagala obuzibu bwetu sanga bana mwe temwagala love tujagala ze chiri fano manyi chiri so weird omuntu je bamwagala hata yeba zole jayagala te bamwagala yo osobola okulaga omukazi mbo omwagala nomugulira nennyonyi buladi nagenda nomuyaya atunda wota meloni nenga atoyo omuyaye naeta mwagala kati atenga nomuyayo yai no wensenene okategedde kati atenga no wensenene atayina atunda omukomboti
Gwaya gala. I know Mulondo. Kwa gamba uliyoma inakuelwa na kofena tunonya hit song. Okategede. Relationship struggles. Prima malili za songo wagababa na bubu wala wikirijewa ina okuumba umba mwe vya. Yokubira nti at the end of the day, even if you love someone, uinengirijewa ina okuetu alamu so that this person does not take you for granted. Umbira umbira kwa mwana wabu wala. I believe okutani kila dele mwana wabu wala, yenga ya ina okuwe ya gala. You have to love yourself. Self-love. Yeah. Please. Love yourself, bane wefe ko, do skin care, go work out. Nesiwa gamba bana magene ba working out. Kwanga nze wenda linche ya ringa seko lako bulonji. Ebi ya tuka anko, people used to take me for granted. Okay. I used to be an option every time. Omayi wabate weya gara anga wakuta nikida kubi. To weya gara bulonji. Obeda option, ato obeda okay with being an option. Ate that's the option. Na ya bana beya gara nyo. If you're in love, enjoy the moment. Live the moment. Kasote malayo. Live the moment. Enjoy. Banange flaunt your man. Banange wasija mbagale mbalage love. Abana mwana umkazi nenanga alimulavu. I know kugonda, of course. Mutima guwakalba for what? If you're in love, please flaunt it. Gonda. Enjoy it. Live the moment. Bana imitivigwao. Ukadiwa no kadiwa. Ukadiwa. Ate tuino kugwa mulavu. Tuino kugwa mne wono kolotia. Yes, I was saying what you are me now, but I'm a true Mianyo. Miki Valiza Shongo, Waku Buka Magazine. Now, I'm as a gentleman of Baga and Baba Ganda Bangamanabari Mononia Saint Muchuse families and Moziba Bobby, Mononia Saint Muchuse Waka, and Songabanavana. Bia nabi ogendo kola buladi, ogena mala na emi haka mukaga. Chovola batu complaining nyo, ogena mala na emi haka mukaga. Bia nabi okoze emi haka mukaga. Hamu averi abikole musawe mu. Otaandiko tukabidida. Mwina fia. Otaandiko tukabidida. Omwane yonda mugulida jewelry. Simane mugulide simwe iPhone chipesa. Simanya gundi. So, all in all, get your money. Look after yourself. Look good. Chechi singa. Bibida lobide kere katonda boy. Yes, man. Katonda na imu alimu relationship. Baba duto chumanyi. Yeah, abana abo basa abo bamanyi. Wena ze relationship njikuwa sanyo katonda kati. Sicha. Sicha alimela konyo. Kwa sabu kwa sabu kama. Nesabida. Alright, it's Galaxy FM 100.2. Oboya gala kumanya my points or my thoughts about this conversation, go on my TikTok, roger.otis. Nakoze series I'm going to be giving you the reasons why that person that you have, Golina, is taking you for granted. Other than that, tugenda kuba tudamu na kuruencha. Alan Senior, yali kuchikumba change wanomu mpola mpola, osobolo musanga wanse wakuleka nango yambuka ku Boston. Opo musange ku social media at Alan Senior _, obe number 0758 198 170. We link up tomorrow, same time, 10 p.m. to midnight. My name is Roger Otis. Good night, lovers. I out. On pills, Ababarin did you over a mokwe korabuka? Mwana tukoye sosoji.